Nyongero kutendereza mukwano gwange gwo mulunji ewiwayo n'otambula n'olutimbe olwawaka. Webale okutukkiririzaamu, webale okutulaba kiba kyanjawulo ddala buliro okkiriza okubanga mukwano gwange otambula naffe. Kale n'olwekyo ansaanidde okubanga mukwano gwange nkusiima nnyo. Kati nno okkiriza mu kiseera kino tumale okubanga tugenda kunate munda mu ggwanga lya Ukraine gye twagadde okusinkana ssebo bajenerali abavuddeyo ne batugamba nti naye mmwe abagezaatuko tubanjalaza tusi ani yabagambye nti nno counter offensive operation yatandise tunaba kudanga tutandika. Omanyi ng'ovudde kwegamba ku by'okusiima kirize ekyaddala kiri nti Ukraine abambi bagitadde ku kikaliriro gana amawanga g'abazungu kugamba gogali result oriented nti omusajja akutaddemu ensimbi akuwadde ebyokulwanyisa omukakasiza mpa kino nkulage nti omurasha mufulumya kati akugamba haki kye wakozeewo asaba accountability nti sabiti zigenda kuona satunda gaki kyokozeewo ate balina kibalaga kati ebigambo ebyo Ukraine erabikanga mukwano gwange ebikoyekoyeemuko ndooza neegamba nti owaye ndooza abantu bano tutuuka okubanga tubakaliramu kati Ukraine evuddeyo tulaba generali abadumira olutalo ne bagamba nti kitwewuunyisa nnyo omuntu okuvaayo atuuka okubanga atubanja results z'olutalo ate nga atubanja results ez'ebikwekweto vva omwange ani yabagambye mbu twatandise ebikwekweto ffe tulina kye twatandise real counter offensive not yet began nti bakugamba nti real counter offensive nti yatandise ffe tugamba is yet to begin tennaba kutandika ekyo twagala mukitegeere twagala mutufune bulungi tetunnatandika bikwekweto ku majjage eggwanga lya Russia ono jona tugambye ebigambo bino yavunaanyizibwa ku magye ag'okuttaka g'eggwanga lya Ukraine agambye the assault so far have only been probing attacks ekyo kye mubadde mulaba mwene mukiyita ebikwekweto nti bitandise nedda okwo kubadde kukanyugayo jjinja kutegeera ekivaayo mu kibira tukanyuga jjunja mu jjinja mu njuki tukakase az'omweziri oba zaawakulwa dda kitegedde bulungi kaakati kamanda agambye nti bassebo muleke kubanga mutufuula nnyo ate kugamba abali awo tuli malaika tugenda kukola byamagero wacha wejiwe kakati bwatu komanda bwagamba bamuyita kano jeno Alexander Sirskiye oyadumira majago kutaka gigwanga lya Ukraine nchiddam bamuyita koloneiro jeno Alexander Sirskiye ya commanding ground troops majage gwanga lya Ukraine ategeza abamawuli onaku olweku lwokutaano nti my forces have yet to launch the most thrust of their ongoing counter offensive against Russian forces tebakulimba amagye gaage geeduumira ge mulabagana ag'okuttaka tewali kyonna kye gaakoze kugamba tubeewuunya nga mugezaako okwogera n'okububuuka n'ebigambo wamu bijja luddawa tebakulimba nti amagye gange galina kye gaakoze kyonna tewali ate wali kyonna kye twatandise wantubadde tugezaako bugeza kugamba tuli mu warm up atumale okulaba ki ekivaayo wabula njagala nkutegeeze nti ebigambo bino yadde bwati bwabyogedde evuddeyo bannamawulire abadde bagezaako okubanga bwe batyo nno mukwano gwange bamuchallenginga nga bamugamba nti bwe kibanga kubadde kanyugayo bukanyuza ejjinja naye ne mubanga mufiiriddwa abasirikale abangi bwe batyo olwo munaba mutandise ebyaddala kinaaba kitya kubanga omusajja mugambye nti kuno kubadde kwegezaamu bwegeza naye ne mutuuka okuluzinga such a large number of men kati ate lunaatandikira ddala munaaluzinga bameka musajja agamba everyone wants to achieve a great victory instantly and at once nti buli omu yandyagadde nnyo okutuuka ku buwanguzi omulundi gumu mangu mbirombiro omulundi gumu Sirski yabyogera and so do we naffe bwetu tubwe twandyagadde ng'abeggwanga lya Ukraine okutandika ebikwekweto era tuwangulirewo but we have to be prepared to travel this process take some time because there are a lot of forces massed on each side a lot of material and a lot of engineer obstacles naffe kye twandyagadde naye ekyamazima kiri nti enteekateeka eyo yeetaaga okweteekerateekera okulaba kino nga tukiyitamu mu budde obwetaagisiza ddala naye muyina okukimanya nti bwe tuba tweteekeddeteekedde omulabe naye aba atweteekerateekera ekyo mukimanye tumweteekerateekera naye ng'atweteekerateekera kyetaagisa okutegeka ebintu eby'enjawulo wamu n'okubanga obaoli otulindirira ebyo ebiyinza okuba nga bitulemesa
our many foes has not been engaged in fighting yet. Saagala tubalimbe nti amajega fege nyini ya gaddala nti gaba dekomu tutalu nedda. And we are now searching, probing for weak places in the enemy defenses. Wantubade tugeza kukugamba okanyuga yoke chikondo labo murabe ya umurabe alimu defense oba engalabi ajitaderi wazi. I saw everything still ahead. Agweye nageza kukubango tusabaliza tutukugamba ebisigadde byonna biri mu maaso ebi ebikwekweto kula marunji biva omwange afetubira babiri mu maaso wante twina kye twatandise tubadde tugezaako bugeza nkola mukwano gwange ya rehaso nkola ya kuwominga up wabula kasiza sirisekeye kamanda nti fighting on the nosi sector of the front is difficult and stressful ekyo kyonna n'okukikiriza nti okulwana okuli mu kitundu ekyo ekyoddonesi kuzibu nnyo era kututadde mu kaseera akazibu ennyo naddala mu kusalawo kyekiyinza okubanga kigoberera akati bwatyo bw'agambye nti amagiga nag'eggwanga lya Russia have mounted offensive operation to seize the initiative in this area. Bongedde nabo kati amaanyi mu bulumbaganyi bwabwe ng'ekiruubirirwa abaagala okulaba nti kati be basetinga pace afe tutuuka okubanga tugoberera bugoberezi ekyo omusajja omurasha kyagezaako okubanga atondawo olunaku olwaleero. Njagala nkujjukize nti mu bikwekweto bino Ukraine yatuuka okubanga assemblinga 12 brigades akwegamba zi brigade 12 nambirira okuli amadi brigades mwenda ziri trained era nga ziri equipped n'ebyokulwanyisa eby'omukago ogwa NATO era nga tulaba n'omusajja wa America Lloyd Austin yakulembera ekitongole ky'ebyokwerinda ebya America Pentagon yagamba nti omulimu ogwo gubadde gwetaagisa obudde era tulowooza nti tugezezzaako sofa kyetusobodde era Ukraine ng'eggwanga tusuubira nti kati weliri olwaleero they are now in a better position ugezako kubanga belwanako anayenga tetugenda kubanga tusubira anti ebimu kwebyo ebinava mu lutalo bijja kuvayo nga kya magero kakati nkyovudde bavayo abegwanga ya Ukraine ne batugamba anti basebo byonna tutegedde mwebali nnyo mwebalire ddala na ye pressa gye mututaddeko eyo tegenda kuyamba a pressa esobola kubanga tukozesa ensobi mweta gukusoko kubanga muluuza nnyunga temunna bakubako kyonna oboli yawo kye musalawo mba atembo atekali nchovula banga kumanda siriskeye atuso kubanga ye mwenyini avayo kubanga jukira ntibino vyo nabi bali mkunenya Ukraine ntingato kuba musajja angato nunula bitundu vyo achima lirizanga chigende oliono kamando weje lio kutaka njagala nkutegeze nti ya atwaro omulimu ogusinga okubanga bunene abeje lio mubanga faini bali influential nyo iraba kula nyo na ye ejeri ne lio kutaka jukira lirikolo omulimu goku nunula lirikolo omulimu goku wamba ono weje lio mubanga omulimu goku wa just air support ya majega fagali kutaka na yono nkugambi alikutaka wenyini abamukuru nyo kachovula banchi bali chimuka katako ye mwenyini okubanga vayo kamanda siriseke asobola okubanga abako ne kyatunnyonnyola naddala lwaki akasoboka zeewo lwaki amajaga eggwanga erya Ukraine ategala bikanti obuli ogasonga mbere tegala bikanti waliwo okugenda mu maaso konna kwe bagezaako okutoleka nkweyanziza nnyo olw'okukkiriza okutambula ne KSO munnanga akawungeezi kano Mukama Katonda akunkuumire.